Omudumu gwa kazambi ogwa yabise gusanyalaze entambula y'ebidduka mu kibuga wakati ku lugudo lwa Allen Road okumpi ne shauli yako era nga tewali kidduka kyonna kibadde kikkirizibwa kuyitawo. Era mu kutu wange si nungi. Bintu byonooneka. Abaana be kennyini oba otambula weekoona. Abasuubuzi abadde bateekateeka okwekalakaasa. Omusango bagutadde kuba kitongole kya KCCA nga bagamba nti tebafuddeeyo. So ng'omudumu guno gumaze ennaku bbiri nga gwabise. Bange banga ekimazaawo. Singa sibuga yavu ba KCCA yitawo ego babatembeye ego baki. Singa sibuga yavu ekinyekyo singa bakikoze. N'ekimaze okwena kumeka satu kiryawo. Abasuubuzi ne baddereeva abakolera ku kwaliselo bus terminal bategeezezza nti ebintu nga bino KCCA yandibadde esitukiramu nga bwekola ku batembeeyi. Bayita wano bagenda KCCA yegenda yaavu wano. Baddukira ku batembeeyi ne baddukira ku batunda makubo naye ne beerabira obulwadde obulwaza kolera wano. Ne balaba omutembeeyi ye mubi ate kolera ye tebakiraba nga kibi. Oba abantu bakwata batalina misango mu kifo kukola emirimu gyabwe. Tukulya emmere tetukyalya. Abatuleetera emmere bayita wano wakati kivundu. Batulemesezza n'okulya emmere. Abasaabaze baffe bagende eri batya amazaawo gagayitibwa. Tebalina woyita amaziga mangi mu lubu. Tufa. Wano tufa ibuka bingi batulinye n'omubigerekanye. Poliisi eyiriddwa mu kifo kino okutangira okwekalakaasa. Omusasi waffe waaviiridde mu kifo kino ng'abavunaanyizibwa ku nsonga eno mu kitongole kya KCCA n'ebitongole by'amazzi ne kazambi batuuse okuzza embeera mu nteeko. Ibrahim Bwega yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV. Imagine bameka bagenda okulwalira awo.